bwe kibanga Bobi Wine ba mafia yabaddukako Muhoozi n'amala ayogera ku musajja gwe bakuba enkya n'eggulu essasi bwe likwata Bobi Wine ani gwe banenya Muhoozi yabamusa so my younger brother is lacking people bano babbi bajja kumubba fe Muhoozi tiimu ejokufuga naye mbw abavuka bensimbawo Muhoozi akuwuliriramu nnyo have you ever advised him? No zirava mu State House. I left the State House. I've taken it. I mean, in fact, it contrary what many people believe. Abantu asinga obungi balowooza mbu nze chairman wa Muhoozi ku project. Nze simanyi kuleebeeta abantu by nature. Simanyi kuleebeeta abantu, simanyi kukola lugambo. Muvira lugambo. If you don't call me, why should I call you? Kakati nze nkubuulira, it is not in the interest of Afeni Muhoozi to take sides in this. I know it pains him. Ti omwana omuto nga Bobi Wine afudde from nowhere n'atandika okuvuma Museveni. Naye nze nkitegeera ti Bobi Wine atambula ne malema ono we South Africa. Bobi Wine ekimulemye okutegeera ti waliwo kitaawo waliwo omusajja omukulu gw'ovuma ku kyalo afuka ku buliri akola atya nga kiralula lukiryawo kikyafu and people n'abaana bali baacceptinga naye ddadi wamwe lwakyafaanana bw'ati kakati Zuma malema avuma Zuma why malema naye wa America yes malema wa America nti America baagala to get younger people to install them in Africa to flush out the Chinese. That's their strategy everywhere. Baukulu bani kakati malema ne Bobi Wine baawukana ti malema South Africa avuma abazungu kill the Boer tasobola eri rainbow country malema ine simu ya bei ya gold ya jijawa. It is alleged nti malema Mugabe yamuwanga sente achakudde South Africa kubanga malema yayogeranga n'agamba nti mu South Africa bayina ettaka balandi road 80%. So if we follow the principle of willing buyer, willing seller, and these people have refused to sell, what do we do? Ngaka tuli bajje kulwa mpaka atabangule South Africa. Kakati Bobi Wine ye kimukoze obubi. Ti Bobi Wine Museveni tavumwa olunaku Bobi Wine yakola speech ye lubamu nominating nga luyagwa mu kalulu. Leka nawe ate nga abantu bwe basinga okuba engalo n'agamba mu here for my mother electoral college mu America ogimanyi nti na wano weeri eyinza okuba nga simpandiike okimanyi nti mu maka waliwo n'abantu badecidinga akalulu era abagagga bangi bali worried ku Bobi Wine why netumukunde tebabaagala abagagga anti bo nedda bamanyi tumukunde muwagazi wa ssente abeera president osigaza ekikumi. That's what they say. Tumukunde ayagala nnyo ssente. Kakati bw'otuuka Mugisha muntu is a gentleman. In fact, for me, I can predict Mugisha muntu will rule this country after Museveni. Yeah. I'm telling you. After Museveni, Bobi Wine yajja kubaali. I'm telling you, Bobi Wine tajja kufuga ggwanga. Leka nawe. Anti nkubulye ebyayogera tebijja mu electoral college. Bw'okimanyi nti abasuubuzi babo bemulabaako abayina ebizimbe byabwe abaki batya Bobi Wine batya abayayebe. Two, when he abused Museveni oba oweddemu abasajja bayogedde ekigambo kimu nze mbabuulye kuba nze nina amagezi mu mutwe I'm very arrogant man. Nina ebintu bingi nnyo Kenya wa yonna nkusomera n'enkulaga because tewali muntu alina lubaawo mu nnyumba ye. I don't think that there is a person who has a blackboard in his house. Me I have. You have a blackboard? Yes. Nze okukesaawo mwendo ogw'ekiro n'enkola meditation. That's why bw'okuba essimu yange nkuvuma. Kubanga essimu evuga neevuga naye ng'olina by'owandiika. Ogenda okujja ogikwata akubuulira byattaka akubuulira bamubbi akubuulira bya busiru. Kyenva mbavuma. Ekyokubiri essimu ekutama. Toyinza kuba essimu ya munno n'ogiremera kazi yifa omubikira. No. Kyebayita responsibility. No, nze essimu kasooka okubira essimu n'ogiddamu nga njibulakalisinga evuga njiraba. Toyinza kunkubira essimu mirundi esatu ku kidiru ki. Oyinza okuba nga olina omulwadde ali mu ddwaliro gwe mwenna atensoni yo eri mu ddwaliro mukazi w'omulwadde omwana w'omulwadde ani ekino kikuba essaawa 8 ogw'ekiro hala tuli wano mu bantu bababuuzeeko kiri kumwe nyize nogino ogiteekamu vayirasi n'egitta kubanga oluwulira essimu y'ekiro nga nina omulwadde mu ddwaliro mayindi yange eraga kuki ng'okuba essimu yange ekiro ng'ogyagazaaki. So kakati kyegamba nti
abantu abasobola okubuulirira omuntu n'okumanya nti kati challenge yaffe esinga obukulu kutegeeza abantu nti Bobi Wine w'abamafia be bamuleese era bamafia be bamuwona naye mulwaki buli muntu avayo mu opposition mugamba ono yeba mwali ku Besigye ne mugamba Besigye is created by the government. Besigye yali bwati Besigye yajja mu 2001 nga Ssemwogere yeesimye mu 96 era bw'osoma akatabo kange the making of Dr. Besigye nkubuulira nti abeena ali mu baatya nnyo Ssemwogere yali mu gavumenti y'Okello Lutwa nga minisita netta abantu ngali ne Paulo Muwanga eyamubba obululu Ssemwogere credibility neegwa Ssemwogere Museveni yamukwata bakaduko be bamukwata ne Zedi Malulu jambo mzee tunakamata adui Museveni yagenda okutegeera nga gwe bajimbi Ssemwogere ma Dr. Ssemwogere wacha yiyo Dr. Ssemwogere Museveni yamuwonya bakaduko namufuula minister kakati ekintu ekyasinga obbewuunyisa Ssemwogere had been in Museveni's government for 9 years yamwefuulira omulundi ogwo Ssemwogere ye musajja yekka mu gavumenti ya Museveni eyalekulira nga tebategedde ne intelligence nga temanyi yakeera ku makya baali bamujja mu foreign affairs nga bamufudde deputy minister deputy prime minister and minister of public service. Ssemwogere went to public service in the morning n'abuuza ku bakozi n'aweereza ebbaluwa wa Museveni resigning in the meantime nga press conference bagyarangizze dda Ssemwogere baafuluma press conference bwati nga Museveni bamutumidde nga takyasalawo kakati beewuunya how did this man Ssemwogere who appeared like a captive nga muwulize nnyo ali committed Ssemwogere yasooka nga munyonyi ya Museveni at that time Museveni yagenda kujja mu buyinza mu 86 nga abaali mu opposition bonna mu Europe be bali mu government Ssemwogere yaleetawo wano ekibiina kya Christian Democrats Christian Democrats mu Europe bajja mu government nga bonna Ssemwogere abamanyi. That's why Museveni yamweyambisa namuteeka mu foreign affairs. Kakati bano ab'NRM baatya nnyo amaanyi ga Ssemwogere ne gabalema we gava. Unlike NRM, political parties compose songs. Ab'NRM nabo muyira mayinja tebayina nedda sente z'aba amayinja yeyagocha amasiro yeyagocha nogalaba gagenda gawugana gatyo nga nekyayimba takimanyi. Aba-opposition bayiya nnyo ennyimba kituufu aba-opposition bayina mobilization eri voluntary etali ku ssente tinjagala okukutegeeza kaakati okimanyi nti omuntu yenna kasita akutegeera nti oli committed nze nyambala egundi t-shirt zange nyambala kiwalirabe yali ankubye dina mu committed nabitandika nadda sizze kulya ssente ne okimanyi nti emmotoka eriko Bobi Wine owa traffic agitya emmotoka eriko ekifaananyi kya Bobi Wine olowooza singa ba traffic bazikwata singa babiteekako why commitment n'okulaga nti ffe tujja opposition eragirawo opposition tekolera ssente osanga ebifaananyi bya Bobi Wine ebyo ebinene mu byalo ani abikuba nga biriko ne soda yani abikuba bana bakera biteekako soda n'emigaati Bobi Wine amanyi n'ababikuba naye bano zibawe ssente oziwe Kiwanda obona nagamba nti President Museveni akuba ssente enfazi we bakiwanda apo abakwatira mu banka nga Fulufiga yagambye yatunda poloti ye okuba ebifaananyi bya Museveni ani yamulagira. That's not an argument, that's a stupid argument because you wait until the campaign time. President bw'anaateekawo campaign time ne bateekawo task force allocate money okujjako nga ogambye nti ebipande manya okubye kutunda tize nkubye t-shirt nkubye biki to sell them but NRM people don't buy bamanyira byabwerere era omuntu akusanga nakakofiira kano ndabuli bwembeera nabo bwebbe naka mpaayo kamu they don't buy ekibiina kyabwe bwe bati bwe bakizimba osanga wayoreze asiki osanga yo wa political party ekubalale ngeri mu tent wagisangawo. The intention of a rally is for gathering era bakuga nti here addressing a mammoth crowd. He said this bwe tuba tusoma psychology political psychology ebintu ebyogerebwa ku rally tibiwanguza kalulu abantu bajja kuyimba kwegatta na kulaga maanyi kakati NRM yo
eyina tent waliwo azibbiramu, eyina obutebe waliwo abubbiramu, eyina amazzi waliwo agabbiramu. What does it mean? Kitegeeza nti President Museveni laala emwe mumalako 10 billion omuli ne bubasibwa nalweiso kakirulu ne babawa n'50,000, which means Bobi Wine oba Mugisha muntu obaani they can organize 10 rallies mu laalo ya Museveni eki ate sente zibawadde ne baleka nga bazibbye era kyokola balwana ne Gundi balwana ne Lumumba ne balwana nani ne bakuba n'amayanja ne bakola why nti batuula ku faamu zaabwe ne babala nti ofuna opondo ayogeredde ekibiina emyaka n'emyaka mumujjemu muteekewaawo ddombo gwe tujja ye ddombo olumala okulya ssente ng'akalulu kawedde ng'ateekayo nga balowooza ffe tujja bakolera ani akukolera mbakolera not because tukiyita nti by coincidence ndaga Masaka nawe olaga Masaka nenkuwa Gundi lift. I'm not campaigning for you because I'm stupid. I'm campaigning because these are values. Nti nange nje kuzeyambisa to ride on. I've maintained my programs, I've maintained muki. How do I survive? Abantu bawereza sente ku simu ya internationally. Ani asinza abantu ku social media. Tekuli. Yes. Mukulu tabale mirundi. Nkugamba. Nti it is not you are right. It is wrong. Wafende Muhoozi to reduce the battle. Kugundi. Kubata manchi kisobola kutuka ku Bobi Wine. Ekyokubiri Bobi Wine afende Muhoozi ekimuluma kuvuma kitaawe. But this is a battle for kings. No, you don't. Rwanda chokola discipline. Rwanda bakugamba. You show us how you are going to govern Rwanda, not to abuse. What are your policies? Do you need to abuse? Dictator. How can somebody be a dictator? Ngatoze kwewandiisa. Naye ekigambo Besigye yakikozesa. Ati nkubulidde. Muhoozi yavaayo kuvuma Besigye. Yali wa myaka emeka. N'abaana bamubuuza. Omanyi mu what you don't know. Ebintu ebisinga obungi ebitabula abakulembeze. Gwe Bayibuli ogimanyi. Ono omwana eyazina omuwala n'azina. N'asirawe n'amugamba kabaka nti saba kyonna kyoyagala nja kikuwa n'asaba omutwe gwa Gundi. Weewana ombatiza. N'asaba gwa John the Baptist. Ayagala kutta weewana ombatiza. Nedda. But muwala yasaba. Yes, and he had to fulfill it because he had made a commitment. But what has brought weewana omubatiza in problems kugaana mukazi oli kumwendako. Kakati ebintu ebisinga Bush yagamba nti ekingenda okubya Saddam Hussein mujjewo. This man wanted to kill my father. Era yali ayagala fulfillinga ka Saddam Hussein yali talina kyakulwa. Taata we kye yalomererwa. Bagenda ne babyazaayo nga tebiriiyo. But Bush said nga bwolaba kakati Gundi bano bawukulu bye bagezaako okugyawo ne Raila Odinga nti family feud etuuse mu generations. So this is kyovolaba bano mu Uganda ambassador. Waliwo omuvubuka ali Mmengo naye kitawe baali bagenda omutta myaka gy'enkaaga ez'ejjoogo lyamulemera mwera bajja kumutta. Waliwo omuvubuka alagira abalamuzi kavubuka kalagikeefaakafaaka kati keereega bajja kuba n'ebintu ejjajjawe basala musala amini n'omusala komutena akukanyuka wali nze mpawunya. Waliwo omusajja omukulu ono kitawe gyaffa ne bamuziika mu Ekizairo era atabula eggwanga naye agende mu Ekizairo bulombolombo bwabwe nti it haunts you something is era otakula abalamuzi era bakube bakutta abantu bakwasa omutwe tojja kusigaza kantu wano kubanga ayina omusayi guli ogumusika ogumalondoola amini gwe yasala ku bulago najuga ensi not bajja kukuba bakuttire wano. Kakati nkugamba nti afende Muhoozi as a human being nange nkolaki nange nnumwa n'ogamba ekyali mu Arua statement yakoze nti ekyali mu Arua naye kijja kutuuka ekimu ku lwaki sisobola kwegatta n'abasajja bano and they admit n'olwali nkubi akalanguka recording ya they hired new vision Kabushenga akasajja akasizika ennagisi nekkulubya naye balwaki ewaabwe tebafa Kabushenga tafiirwanga ku mwana ate nga president agala nnyo Kabushenga tomuli Museveni ate kabaka teyamuwoza kabaka amuwadde omulimu kabaka yangulira empale Kabushenga yanyonona n'abaana bange ne babonabona nekira bate ngombulira kabaka yangulira empale sinja paka Kabushenga ne mujjamu amannya kano kakkulubya kalina olugongo lukaliwe kati kalinga enfudu kakati bankuba to destroy me. You think my children are happy ne Kabushenga
no nze nsaba Katonda ne mu nsozi Kabusinga babanga bamutta bamugalamize bati batikiyo omutayimbu ogwokeddwa ogulungudde ku sigiri ne kakulubya akasajja kasiiza abantu endagisi akasajja kakubye buli muntu akasajja kakozesa amawulire gaako okwonoona abantu kakati kyenkubulya kyekyo nti Afende Muhoozi as a realist myamwe realist kimuluma okulaba omusajja abadde akuba ebidongo bye okulaba omusajja abadde bwati nadda ku kitaawe n'avuma kimuluma naye ate Bobi Wine tateranya okuvuma president kintu speech yalimbi which one mubabuulire ate ba Bobi Wine ekibi ekibaliko tiwere yerukwati Bobi Wine talina basajja bakulu tewali kintu kitabeeramu musajja mukulu onoonya generation ate ng'oleeta bakulu anti kyenkubuulira ye society golooza Katonda teyali tusse n'atumalawo why is there mix ogobaganya omukulu nkubuulire njagala nkubuulire olwaleero President Museveni yalina emyaka 43 ng'awamba gavumenti yaleeta Kiseka wa myaka emeka bakirunda kiveidira bwe yali alwana mu nsiko agreed to be under Lule nga chairman yeki why abasajja aba bakulu bemulaba fe batugamba twali baana bato ne batugamba nti kabaka omu yawera yaga nti abakadde bonna mubadde bakola ki ne musajja omu n'akweka omukadde kitaawe n'amugweka owe teyamutta kakati kabaka nga bwe babeerera n'alwala byenkugaye nti obutabuulirirwa najja yeesiba eddiba nga bakalisala ku nte nerimulemerako balisika abalooga kakati omusajja kyava amugamba nti nze nasigazayo omukadde wange kamukuleetere naye tomutta omukadde yabaga nti eddiba muliyiira amazzi olwo eddiba terimuvaako bakuga nti emmese zaatuula nesiga naye kapa eno eyiriitira etuli etya okusalya kapa amagezi tugisibemu ekide emmese enkadde nezizituulya bwe ziti neziga nemumulowooza ekyo tetukirowoozangako bwe kyatubeera ku nsi kumu abeewaasiira ani agenda okusiba kapa ekiti is a good idea era kapa erya mmese envubuka muzireeta kide enkadde zaagaana nenkugamba nti wana abaganda tugamba nti Kayemba Nantabuli yasaabala bwa bbunga how old was Kayemba ono mwanga mwanga how old era these days mbakolera analogy nembaga nti nze me am worried one if we see Bobi Wine Afende Muhoozi ne Sabiti ali mu police bona bavubuka it reminds me of the problems we inherited at independence. Obote was 37. Ben Chiwanuka nayenga mu 36. Mutesa ngalinga mu 35. Nenga Mutesa amanyi kabaka abantu wagenda okuyita bawerawo n'emikeeka. Ye agamba ali popular. Obukulu obubwe bwasikirano tanoonya kalulu. Ye ya king maker. Obote ngayogera ensi neyaniikirira. Era Obote yakyogera nga lunye mulejiko ti bwendifuna obwa president wa Uganda nja kuba Mengo. Used to say it. Ne Mutesa mu kitabo kyagamba nti twali tulowooza ti political rhetoric ng'omuganda ganti gamba baalisanga ku mwenge. Ben Chiwanuka mugagga muyitirivu eggwanga baaliteekawo. Mwabulamu omusajja omukulu olingo bano ba Uhuru Kenyatta bemulaba. Uhuru Kenyatta bali abakikuyu abali ku kitaawe abali ku kibaki bonna bajja ne bamugira bati. That's why those people don't make scandals. Tebaba mu scandal. Why? Nti president wa America kati oyo gundi Trump oyo. Singa Trump abadde talina kubanga the moment you become the president of the United States kitegeezaki nti abagezi bonna bavaayo nabagamba nti mu Africa advisor talina mugaso is a welfare title an inflated title omuntu alina omugaso bamuyita handler strategy jemu dadi isuto jambala tegenda na mukolo oye handler kakati mu Uganda abantu you cannot advise somebody akusinza nga ye akusinza amagezi nga takurespectinga kakati Afende Muhoozi
abo bonna ba Bobi Wine baani beetaaga people they respect. Olinga kiriziganya ne argument y'omuntu omwe yagambye nti ensonga lwaki tulaba scaffolds mu police nti ojja kwesanga nno bana babufuzi bano bano bonna ono bavubuka ate n'abaana bali mu police nabo abaana bavubuka kakati buli omu ayagala okulaga munne ebyanyi training gye babasomesa. These younger people fear because basoma abasabiti basoma baani, they know the international trend. Somebody ajogenyo ojomujoze nyo ajogenya alowooza nti bw'osa muwala wa Ssaabalabizi owassa ekkanisa namuwulira ng'ayogera. We cannot go to America and Europe. We cannot go to South Africa. Are we going to go to China to eat snakes? Yes, you go to China and eat snakes. Why? Mujoze nsi wano ne mugijoganye ne mubba buli wamu. Kakati bana abasirikale abaana abatobe mulaba mu police tewali kye baafunye nabaga nti baby tewali baby agala taata waafe okitegedde kyengunyonyola. Ne mbagamba nti omuntu eyakatuuka mu ndongo tayinza kujjako masannyalaze tannakoowa. Kakati bana abaana abato be mutadde mu poliisi ne maje tebalina kye baafunye tebagala gavumenti ekyuke nga tebannafunako kubanga temubataddewo okubagamba nti there is life after death. We serve as a government, you will serve any government which comes to power. Bobi Wine cannot promise you promotions and nachi. Na ye Bobi Wine akimanyi inside nti Bobi Wine ayina mu maje mwali. Bobi Wine ayina mu intelligence mwali. Kubanga bakugamba ti okuteekawo ekibiina kya Bobi Wine twamala gula intelligence na mawulire Museveni aleme kitegeera. Okukyusa ekibiina bakirangira gundi annual meeting delegation conference bagirangira ennaku 14 wabira bakoluddawo nga bakyusa obukulembeze ku kibalama byali bifulumye. Bobi Wine nabagamba jone bagamba nti Bobi Wine receives intelligence reports on a daily basis. That's why Bobi Wine buli bamuteekamu omubega amutegeera nti mayinja bamugamba nti gweddayo weefuula zeeyabize Bobi Wine. Bobi Wine bamukubira essimu ne bamugamba nti mayinja ze kubega era yaga nti mayinja muwadde bantu walaba asanyuka. Nabagamba nti Bobi Wine ogenda okuziika yiga. Bobi Wine yayingira ekasubi essaawa 4 nadda mu hoteri n'atuula nga communicatinga ne Mondo. Mondo ali wali azina wazina kuba Mondo temumumanyi. Ne Mondo wammwe. Basa Mondo wammwe wayenyareemu. Andi kati Mondo ayagala okweteeka ku Bobi Wine. Singa Bobi Wine bambega bali mukene tokolagana na Mondo. Mondo anti kakati bamanyi nti gwebera ne Bobi Wine Museveni akuyita omulireko sente. Kati Mondo ayagala kulira ku Bobi Wine agera Museveni. Ye Bobi Wine mugezi nti weja ne Mondo nayimba mu church nakola ki kati nga gwe byoga nti waabwe Bobi Wine buli muntu yenna gwe bagenda omusindikira nti amubege baba mubulidde dda abaya baddeyo nakwezi. Bobi Wine bwakugamba nti ngenda mbala ojja kulya nti yabaddeyo ani amusobozesa. Bobi Wine sneaks out of his house nga besiiba yakikolanga kati solve who mulinga abategeeza abantu mu bino bino kazannyo nedda si kazannyo is a serious game era kyovula sagala muhooza agiyingiremu. Bobi Wine can be killed, can be assassinated. Kyovula nwana nnyo nti lwaki buli kintu yonna mukiteeka ku Museveni. Because he's the founder of Mona, he's a president. Museveni kati gwe tokimanyi nti Museveni ayina olutalo n'abafamire ye abamu abatya n'okugenda ku mikolo baali bamusudde. Kati gwe tokimanyi ate amawulire tegabawandiikako nti Museveni alina omusajja omukulu gwe yayise n'amugamba njagala okiwandiike mu mukono gwo gwe wateekawo ekibiina kya Bobi Wine era gwe omuwa ssente n'akikkiriza. Written apology, handwritten apology namuteekawo naye yanneewaggulako era nga bw'otunulira n'olaba nti omusajja omusambi w'omupiira bwe bamubbako paasi naduka n'atema oba n'avaako omupiira oguteebeddwa ayinza okunoonya golo n'ateeba. Kati bino byonna bye bakola genda mu kkooti kuddayo kukola apiiro abali bubi Museveni bakkiriza be bateekawo Bobi Wine n'abaddukako. Kakati gwe ne bw'onoyogera otya nze nkugambe tize sirimba mu bulamu bwange. Bobi Wine yajja ewange 3 times naŋŋamba obwasooka naŋŋamba
tinina abasajja balina ekintu kye baagala okunteekamu naye nkitidde we discussed ng'ekyo Bobi Wine akugamba mwennyini nze kennyini yajja alina ne bwembeera bamanyiwo bamumanyi Bobi Wine abadde ajjawo yajja 3 times ne lwe yakola ekibiina kye ekyo ekibiina yasooka nakuba esimu ku ssaawa 4 ez'ekiro nakuba ku 5 nakuba ku 6 nesimukwata nenkubira mutabani wange nemugamba nti mukama wanjagazaaki kakati ku ssaawa nga 7 omuntu nakuba essimu nga yeefudde Bobi Wine ekyuma kyange nekiŋŋamba nti essimu eri feeke n'eddoboozi ziri feeke Bobi Wine yakuba essaawa 10 nanga gwe muganda ngisibira butakubuulira nti ekibiina nkiwandiisizza naye nkiwandiisizza mangu na mangu kubanga tuyina information gyetwagala etegereke kakati nze Bobi Wine namutunuulya bwendi nategeera nti Bobi Wine akolagana ne bamafias nembatega tebayinza kunzita balowooza nti nsobola okuva ewa Museveni nendaga ate nga nze Bobi Wine nze sibuuka musulo nendinya mubbi kubanga Bobi Wine atali somewhat dangerous than bamafia anti nali manyi nti waabwe siyinza nze nkubuulira batugamba ti bw'obanga oli mu nnyanja eryato ne lyebbikamu bweriti olina okutunula ebintu bisatu when you see something running very fast no is a crocodile is not a speedboat and crocodiles don't come for rescue missions bw'oba oli mu nnyanja ng'eryato liguddemu n'olaba ekijja kidduka ku speed olowooza speedboat gonya ekyokubiri bw'obanga mu nnyanja ng'osurvivinze osooka weebuuze oyimiridde ku lwazi oba ku mugongo gwa gonya oba nvubu oba hipo kakati mwe abasinga obungi temukimanyi nti nze neekenneenya manya bakyaba mulimu Bobi Wine yankubira essimu nambuulira kakati Bobi Wine we namutegeerera nti Bobi Wine akolagana ne Mwenda emirundi eki nga information nali ngiina ti Mwenda yayinvestinga nnyo ne tumukunde mu bodaboda beba safe border bali bewoze sente nyingi kati abaana ne batandika okubba bodaboda zaabwe era abo bebasibisa kitata abo akasajja kabukedde nekakuba kitata ebintu bye babyokye bakole batya nnyina bamutte naye olunaku lumu kulubye ajja kusasula nekabushenga tebiyinza baleka kuwolunansi bwe bati tibwe bakuba ne bagenda tekisoboka bwenudde bajja kusasuka busenga ajja kusasula nekulubya kubanga you don't know nti incitement eyo nyina wakitata wange bakoze batya ebintu byaffe babyokye nga tuleka kabusenga nga yina before you go in the break kakati nkubuulire nti nga nkubira gundi esimu Bobi Wine nti yena nga agamba nti people power yekube motoka za government but I have information Mwenda yakube motoka za government Bobi Wine omanyi kye yaŋŋamba nemuga why don't you clear the air for your political party kubanga abantu bagenda kukyawa nti okube motoka za government Bobi Wine yaŋŋamba ebimu ebyamaanyi mbirekera ggwe nzatagala kufuga gwanga mwali mukiteesezzaako olinamu ogufu ogunene ekyokubiri nga mpulira nkwata Mwenda ng'ali ne banne boogera bamuga nti ate kikyo kyewakoze okuba emmotoka kibi naga ampuwa but ampuwa ninkitegeera nti Mwenda yali mu ttiimu ekola ki etegeeza Mwenda ogenda wa Bobi Wine eno ali kazanyo kakati Mwenda banne bamugoba Mwenda anyiiga yakola dokumenti ye ne bagitwala ewa pulezidenti ne batambulira nti Mwenda yagikoze n'abawa biliyoni aga bagiimplementing kuteesa n'aziwa muwala we Mwenda bagenda omubuulira nti sente dokumenti yo gyewakoze pulezidenti ajagadde nnyo abadde naye kuteesa akoogeddeko bubi Mwenda n'anyiiga Mwenda n'ali obuwuka kakati Mwenda bw'ali obuwuka n'abagamba nti nze nange ngenze kufuuka mirundi era Mwenda mu meeting zaabwe abaga nti I admire that man wetegeeza naye ennaku zo ng'otandisa okwogera Mwenda bulungi otandisa omwogerako bulungi kati profesa abagamba singa nazaala omwana alinga omusajja oyo like you tayagala material nedda sente nzagala naye nga siza bujozi tompeera mmere mu toilet tuyinza kumala kunjoga onkubyekubye nti kukubye ennyondo mu mutwe that's me kakati Mwenda bw'ali obuwuka
ne bamugoba mu kibiina kyabwe ne bayisa resolution bamugobe mu kibiina kyabwe tiyakolagana nani ne Bobi Wine. Omanyi Mwenda kyabagamba nawano nga negatte kakubira nkayina ku byuma byange wano nkakuba. Mwenda yagamba who is not working with Bobi Wine? Doesn't Uncle Sam work with Bobi Wine? N'abamenya bonna. Am I working with Bobi Wine for the first time? Myself, Sarah Nyanzi and Bobi Wine, we have a private life. We have seen each other for a long time. Mwenda revealing. How many people work with Bobi Wine? Almost the whole State House. Yes. Yababuuza who doesn't work with Bobi Wine. Kakati ffe bwe tuba tukola strategy. Their strategy yali nfu. Batugamba mu byobufuzi. Tokolanga ndagaano ya byabufuzi na muntu atakufaanana. Na muntu gwotalina ku historical bond. Obote yali tayinza kukola n'abammengo. Obote tava mu Bwakabaka simulangira. No, Obote simulangira. Obote yali Bwakabaka. Ekitegeeza endagaano y'Obote ne Muteesa tesobola kukola. The reason why Museveni akolaganye n'ab'emmengo okutuusa lw'abawadde ebintu byonna ne biggwayo ne basigazaayo Kimulonzi Royce era nayo n'ebizimbe ebiri e Bungereza bino ebizimbe bino ebiri ku Kampala Road tebannayimbawa Mayiga yakuba Kabaka n'Obwakabaka n'abumalawo. Kati nkugambye nti omusajja asinza amaanyi mu Uganda wano mu bannaddiini abo bakabaka bange Kibuli. Why? Ow'Ekibuli unlike Obwakabaka Mayiga bwabbiramu n'abutulatingiramu abo bamakubi yabaani ono Kakungulu tatulatingira mu kintu ki. Kakungulu does not trade mu institution ye. Ekyokubiri nga bwe nkugambye nti abo ab'emmengo bandamanyininga omuntu balye ssente ku Museveni. Archbishop Lwanga akuba Ngondi alye ssente ku Mbabazi. Kakungulu does not undermine omusiraamu. He only calls them for arbitration. Sababulya nti Kakungulu ajja kuyita Lukwago ayite n'egundi ono no Wakawempe sakyogera nti ye akyayinawo mechanism ayina mechanism esobola kukola ebyo. Kakati nkubulya n'eggamba nembaga nti Bobi Wine obuyinza babujjawa. Kakati Bobi Wine abatuusiza n'obagoba ku mikolo. Ti Bobi Wine ye wajja is acceptable ng'atuula Ekibuli ng'agomba amagulu. Mmwe nga munyiiga President Museveni okuweereza omukazi oyo Nakalema I strongly doubt oba Museveni yamutumye. Tosobola kusindika mukazi era Gundi muzaata yasoose kutiisa bantu. Temuwoogana temugugumuka. Omukazi talinnya kujeneza. Gundi Kazibwe special round ya Kazibwe balwanira ku mulambo gwa Gundi bavumaganye ku mulambo gwa Luwemba ne Kintu Musoke bagamba Kintu Musoke nti gwe prime minister ngomaze okwogera oyite vice president. Kintu Musoke yalaga ku ntebe y'okwetuulira noga yange oyite omugenyi omukulu Kintu Musoke n'agaana. Afterwards Kintu Musoke explained nkulidde mu basiraamu abasiraamu mbamanyi kuba yalina ekirunda ekiva ejjinja n'ebidande kale bali bulomoziremuzi naye ati ne waabwe kalungu gyava. Gondi prime minister Kintu Musoke yagamba sisobola n'omulundi bw'ogwo sisobola okuddira omusiraamu omukyala ajja ayogerereko alinye alina nejeneza tekikirizibwa. Kakati kitegeeza nti ku muntu omukulu nga Kaliisa ate nga yasomako ne president a very prominent personality n'otumako Nakalema kitegeeza oli munyiivu oba bakunyisiza emikolo. Era singa mu State House mukyalimu kate nga mwana ngeri tekyembasasirako otuma Kiwande wa Pastor Yiga mu State House mulimu Kanoni Lubondo yakulira ebyeddiini mu State House naye olwokuba Kiwande batwala amatanta n'okubba ssente Lubondo tebamugamba. Lubondo would be the man to attend the religious meetings, gatherings, to deliver the and government, the president meetings, to show, to harmonize Obama State House muzemu bannaddiini. Kanoni Lubondo amanya n'ebigambo by'okwogerera. Yes. Ne bakiwanda ne ssente ne bubbo Bunakalema ne bugenda ne bwonoona ebintu ne bakola. Why? Nti like Gundi a friend Muhoozi who does not have handlers
as far as politics is concerned. The president is lacking handlers. There is nobody chigongo wali, chirunda chivejinja wali, ani yatumye Nakalema. Whoever sent Nakalema to a Muslim Gundi function, Mukulu Tamara Mirunde, I want to ask you a question. Ngamunjagala kubuza. Wayogedde ku mukwano gwo Kitata. Muwikeno nyini twalabye nga ali surfacing ajja mu Kampala ba NRM bekalakasa bagamba tebakyayagala Gundi Kitata mu Kampala. Why is Kitata ali surfacing sazuno okuba abantu ate? I went and talked to Kitata. Ningamba ne mulamu wange tino bagenda kuddayo bamusibe. Kitata bwe yava mu komera baali bagezi bategera nti Mukunde ayingidde ki Kampala bagamba ayingidde border ali mu border kubanga ekikwewuunyisa Century yali yakayibula ate tuteni yakayibula Century nayo ya Jeno nga ne Gundi yaki all of them muje mutamanyi okwagala sente era waliwo n'omukazi yalowooza nti bayikayi yalwana yabadde aleese bbaasi era gyeko abantu emirimu era kutesha aleeta bbaasi ajjeko abantu emirimu okwagala sente kyekisudde gavumenti yaabwe obujozi n'okwagala sente n'obutabala how could three generals nti kubanga pulezidenti ajja kutuwanga sente tuzigabire ababoda batuba twagala kwekalakasa tujjayo ababoda every strategy is intended for money kyekisudde ekintu kyabwe bwe batuulanga wansi mwekezeero bategeeranga nti okujooga abatukoledde okulowoleza mu ssente buli wamu okuteekayo abanabba ssente ezo n'okulowooza nti Museveni tawangulwa n'okugamba nti katuteekewo omuntu akuuma obugagga bwaffe Museveni agwe bye bibasudde. I can write there habitually very early kubanga omwana wange ku makyasa alyose nambuuza nti naye gwe naalimu okyakyogererako ki omuntu ayagala okwokya ennyumba ye lwaki gwofiira mu nnyumba ng'ogizikiza nemugala no nze mu nnyumba njagalamu kimu Museveni yekka kubanga yava identified bano bonna bambabazi baani ekyabakola obubi kano ka gurupu k'ababbi bwe kaabajooga nga ne bakyayiramu ne Museveni nedda balamu bo abajoozi tebakukyayisa balo kakati Kitata bw'ava mu kkomera nze nagendayo nategeera nti bamuyinako loolo ebintu bya Kitata babizzaawo byonna abasajja bayimirira egindi ne batikka ekyuma kya Kitata ekyakasooli abasajja ebakolooto abasajja ne bagenda ku faamu ya Kitata ne batikkako ente nze namugamba nti abo abasajja kasita bakujooga n'oddamu n'okola nabo ogenda mu kkomera ne mukazi we ne mugamba nze tetuliddamu ku nsi mukabuli ne mu ggulu siribaddamu nja kuba ebireka mupale nja kuddayo ewaffe ennime siriddamu bajoozi bano akabiirako abajoozi ako akajooga tomujona tumuteeka bano tomujona tukukuba ennyondo nenkwasa omutwe Museveni bw'alisalawo nti nekye nali mukoledde nja kwebeerera mu private life until nga Museveni avuddeko tetuliddamu kukolakana bano akabinja kati tetuyinza the arrogant the humiliate people birowooza kuba buli wamu wali sente kati aba tetuyinza kukola nabo apaana kakati yekita abantu badala tetufaanagana kati yekitata kindabikira but Mukunde be bamwogerako because they know his capacity in controlling the border. Museveni is realizing nti Kitata basiba wa bwereere olukukwata nga bakusiba nga akasajja akasizika ennagisi nga kakusiiga ennagisi yonna paka likalisirisiba olw'empaka tulifunayo asirisa akasajja ako nekkulubya olw'empaka akasiga ennagisi tulifunayo akakuba oba mutayimba oba nsululu n'akasirisa naye new vision entity ya government lwaki tebakyusa bakakuba bakatuma kwonoona abantu towulidde nga baganda nange bakatuma tulifunayo asirisa kulubya olw'empaka n'asirisa ne kabusenga olw'empaka ogenda ng'oyonoona abantu kuba mu what you don't know nti mu kiseera ekyo Bukedde bye yakubanga ku Kitata his mother would have been killed ennyumba ye baalijokeza nga olugongo bweru tikakulubya kalinga enfudu ani akakkiriza okujoga abantu bwe kati kakati today the government needs to counter oyo Gundi to counter to Mukunde nze kale kankubuulire akalunga kawedde nagende bwatu Mukunde watu Mukunde kali akalulu kali yalimu nnyo
n'asuula n'helikopita mu Mugundi kyembagamba nti yali powerful n'akuba helikopita n'agisuula mu lukuŋŋaana lwa Mbabazi Fort Portal n'agireka ng'eduduma nga olukuŋŋaana alusaasaanyiza n'ajjamu amakutiya ga ssente n'agenda. Kakati tudaali luddawo naye nagenda mu ofiisi ya Tumukunde ng'akalulu kawedde nga muli mukwano gwange ate ndowooza Tumukunde teyakitegeera nga mulimu t-shirt ekutiya 40 ze bataagaba eza Museveni najjayo ekutiya ezi nezigabira abantu ewaffe ndowooza bwe bategeera nti kutiya waliwo azitwala omuntu wange ne bamugjawo. So Tumukunde tugaa nti akitandise kati ekyo Museveni akitegeere ti abantu bano bonna Bobi Wine balwanyisa balina ebibondo abo bonna bakiwanda balaba badombo baani bano be babaleeta nti buli ewali ssente basindikawo owaabwe ti ofuna oponda aboogeredde nedda ofuna opondo yayina okuvaawo kakati ssente ziyingire yalikomawo ye yakuba ekiragaano ky'obwavu alikomawo nga Dombo agenze nga ani akolera ebyo so kati gavumenti yali mukomyawo kitatalwanyise Tumukunde kati abantu Tumukunde be balina midiya be bamukuba naye ayihiya nze nagenda wa Kitata abadde namulwadde wiiki 3 I went there 2 times ate kakati nze newunya Kitata ng'ali mu kkomera yampeereza amabugo g'omwana nge nga nfudde bwe nagendayo nnaku ezo nampa seddume y'ente nga yakava mu kkomera ogwaddako nampa embuzi ogwaddako yampayo akakadde yampa kakadde ka ssente Kitata ono nga yavuddeyo nentegeera nti muganda wange bwe yavuddeyo kati bano abamala okujooga ne bakuddamu kati ono bamuyingiridde bamuwa ssente kasita bakujooga ne bakujja mu kifo n'ogendayo bakumaze kasita bakujooga ne bagita ebbalo ne baleeta ssente bakumaze bamale nga bwamala ebbeeri lya nnyoko. I can support Museveni when I'm not in the government because I never work in the government again. I rather do Mirundi Foundation neneberera munzeka with my consultants nekolera n'abantu abaleme. There is no country that can deny me a visa. Nina kwata passport yabwe n'engibaddiza. Passport n'egibaddiza. Tetuliddemu ku nsi mu Kabuli ne mu ggulu. I work for Museveni alone. Museveni bw'aba ayagala okubeera witness mu murder case ampite nabo. Olunaku olwejjo twabadde mukuziika mukadde waffe Kalisa. Omu ku bakadde b'obusiraamu Muzaata n'asituka n'agamba nti gavumenti eno eya Museveni emye nnyo abasiraamu ebifo. Era n'agamba ati no mwe mumanyi okubala simanyi tuyinayo Kiveidinda simanyi tuyinayo Hajati Gumukwaya simanyi ani. N'agamba nti no ye kyekiseera abasiraamu batunuulire Bobi Wine because ye Bobi Wine kyavuddeyo n'ayogera kiraga nti no gavumenti ye ejja kuwa abasiraamu emirimu. Will that not put gundi government ya mu buzi? Ate etya let me tell you Muzaata bye yayogedde. Muzaata mukwano gwange mwagala naye Muzaata naye olumu abanyiize omanyi bano abantu bwe bato bamanyi bakunyiiza tikakateebereza olupapula lwa red paper lwakubye nti Mbabazi ne ba elders beewaabwe bafighting over billions Museveni ze yabawadde okumuyamba okutegeeragana n'Embabazi. Kakati ssente ezo nabagamba nti teri muntu atalina fitina ku nsi. Bw'otuula wansi n'ogamba naye ddala biliyoni ezo zaabaddeyo ti ate baatunda ennyumba ate baakoze eki. Kakati stories ezo ziri intended okuddira abantu ne banyiiga. Abantu abamu bakitegedde nti akalulu kano kasigaza ennaku mmeka ku nnaku enkaaga kasigaza mmeka tebalabawo kayitiro ka ssente. That's why mbavuma mbakube mbagambe wange temulinnyayo. Whoever wants election money wange teziriyo. Kyeki kyankalanyiriza abakusasira bonna bafulu figa ti ssente zize babadde bamanyidde tebakyazirabako. No, this is a new dispensation. Kakati gundi ogamba nti abasiraamu abakoze batya nze kyentyako kyokka ti pulezidenti bw'anyiiga n'akwata Nakalema omukazi
n'atwala obubaka bwe is an insult to the Islamic faith. Takikolanga. Katugenda mu commercial break tugenda kuwumulamuko katono nnyo bwe tukomawo ensonga gye tugenda okutunuulira because tujjukira nti no basiraamu abaliyo emabega basoma history tujjukira abasiraamu be beekalakaasa ne bookya ne basala embwa eza poliisi kodi Kampala. So statement bwetyo evaayo ba religious leaders nabo batandise okwegatta ku Bobi Wine. So bwe tukomawo Tamale Minudu agenda kwongerezaawo kyabadde ali mukola ki mu kutotola. So katumulemu nnyo katono then tukomewo.